Katwe yongereyo mu kitundu ekyokusatu n'omukulu kironde nanyini kutandika Janan Schools mu Uganda. Esomero eryo finally mwali tandika kansanga. Kati esomero eryo linali mobilizing eryo bayita Janan Secondary School olwaleero. Abasajja abatu omukisa ne tulitandika ne tuzimba ebizimbe bye twasobola. Mukwano gwange we Bungereza n'ampeerezaayo pounds 14 ne nsobola okuba nga nsasula constructor. Mukyali naye mu kutambuza emirimu gino? Twayawukanamu kati. On principle tukyayogerezaganya naye mu business tukyali fenna. Naye ate twatandika omulimu omunene naye wakati awo wedino we peaking era St. Janan Luwum. Bw'akomawo mu Uganda okumala emyaka nga wayise emyaka esatu n'afuna ekintu kyatalabangako. Kubanga yatuleka tuli ku zero agenda okudda nga tulina ebizimbe byalinga mukaaga nga tulina n'abaana lusanvu. N'akyewuunya okutandika n'obusente obutono okubaako omulimu oguvaamu. Era ntandikawo ekitongole bayita Peace Uganda Promoting Peace. Equality in African School. Era kiri mu Uganda muno kyakakusimba amasomero 26 mwana. Kati nze managing director waki yasooka nga nkolera 20 mwetaano. Naye kikulu tezaali ssente gwali mulamwa ekirowoozo kino kiveeyo. Nga bw'ogambye wali mu ntandikwa. Exactly. Tofa ku kyofuna. Nsafa nga nnyonze ku kyenfuna era ne kaakati nfa nnyo ku kyenfuuka mu kyenkola. Ne tutandika lino ne lipikinga tutandika peace nituzimba amasomero 4. Kati ekinjijja mu peace tandika okulaba nga nduzi nze focus omukulu ono atandise okundaba nga threat. Kubanga of course abantu abazungu tebatulina mu bwesiga nsinkananga bandi bamugamba nti ani aliye Uganda nti waliyo kironde yaani twasinkana bwe tuti abo bazibu. Kati nzanye okulaba pressure gyanteekako kati tukyakolagana nga ba shareholders kubanga I was a director in Peace, yali director mu Janan naye nange nali director mu Janan. Kati nga tuli kweyo level twawuliziganyanga we are so close. Mimi Jonaji nagendanga Bulaya nga mbeera waka waabwe. Kati John we nkirabanga pressure mpitiriddeko nekirala kyasinga okunyija mu Peace nga nduzinze enkolagana gye nalina n'abaana. Nze njagala nnyo abaana mu musomero abato n'okubayamba. Kati ndi ku meeting abagula mataka, kuzimba bizimbe, kulaba ba LOC biki ebyo, ba member of parliament. Kapu wakati wa director n'essomero neba nene. Neba nene nnyo, ngera n'entanka okuluzinga ekimotivatinga. Kati we ndabanga n'embeera eriwo omusajja gyanteekamu sinnyango, ne mutuuza kameeza nga wano, ne mugamba nti nze njagala kwawukana naawe. Nagamba kiki, ne yikanga. Ekiri kyajja mu buyongo bwe ekyasooka njagala mubba. Mugana naye nze mpulira sikyasobola kutambuliramu eyo mbeera. Mbadde nsaba nsigaze St. Janan Luwum Secondary School. Nzirukanyeeyo. Nze nzirukanyeeyo gimpe nange nkutere Peace. Ngolo Peace tulina amasomero mukaaga. Ne mugamba nti nze nkute. Weegali na kati. Weegali kati geeyongera nako gafuka kati 20. Ogenda ku Peace bagita peace.org.uk. Ojja kulaba business gye bakola. Naye ate n'ekirala kye nalaba. Out of my frustration nali nsobola okutta project eyo kuba nali ntuuse ku kiseera nga mpulira bintamye. Kati ne ndowooza nze ndi omu ku bantu abatakkiriziganya n'eyo mbeera. Kasaluuni kankalike nagambye nakaleka ku pressure ne nkalekera famire nga nti mwomu mmanyi nze ngenzi ne ntambula nga sinadi 10 nga neewala entalo ate saagala nze kutta project yange. Ne nkwata ekkubo jjukira n'eryamabikki we natandika lino nali mulekera nze ne nvaayo. Kati nesigala nga ndaba ngenda kutta Peace ate nga ndaba ebigendererwa Peace birungi. Kati basomesa abaana emitwalo abaana 15 mu masomero gaabwe bawadde abantu emirimu abantu 14. Kati kitegeeza singa ze nakituwulira kyali kigenda kufa mwana li buli kimu ku Peace. So Rendo omulese ne nkomawo ku Janan Secondary School e Kabalagala. Ne nteekawo obulamu bwange n'ebirowoozo byange awo. Ne nkozesa system y'okusevinga. Olw'ettaka babala batya mubalagana mutya n'ekkanisa? Kati kkanisa we tuvumbavumbamu batandika tugamba nti ku ssente era nga tutandika okubawaayo buli ttaamu. Naye oluvannyuma nga nvudde wa John ne alabamu nga sirise kiwa. Ne ntandika okwogeraganya ne bakadde bange abakyaki. Ne mbagamba nti banaye nsaba mumpeerizi myaka 45 yagamba nti 45 nedda. Tukuwe emyaka 10 otuwe obukadde 10 ne mahanzi sizirabanga nako. Kati
kubana wabala wotandi kwa kutambu. Aha, wabika ntansi okuduka. Nema ganti, nezi nganzi mtabani wa mwe. Nisaba, mumpe miaka. Nitu negotiatinga nebaka ku miaka abiri mweji. Nemba wabukadaga, atano. Nabusa sura mu installments, bidi. Kada satu mubutano, ne kumi na mubutano, after 1 year. Uwema loku nzikiriza, nema mpe miaka abiri mwetano. Ngendo kwe balabala muna jisaini ngenda gano, muche, mkumi bidi mumu nana. Nga wempa miaka wimu itano, njia kuwa ni miaka atano, mwogu, wabaa mwebidi. Ninyo nyeleza kwa saja miaka atano, mwebidi, wabaa fana na. Mm-hmm. Nga balinga batandi kovulamu. Mm-hmm. Nihati, we mara ne sifa yukati. Miaka nejigwa hako, ndiba nsovolo kutandi kwa umulimu. Erobo ni namaru signing endagano, mumwezo kwa dako natani kakuno unyatakari ya kugulati. Wengenda kuzimba somero. Ne wenjogalo kuzimba makati nga nabi enji gide kusomero liye kabalagala binji. Kwa lidi wakati muslamu. Nenzija, nentandika, nengula wanoeka, bombo mkondo. Nensanga challenge nyingi nyo. Wetuli kati, awali Awali kati jana ni secondary school. Kati wakati nga nzimba jana ni secondary school. Nga kosa simple savings zenfuna. Kabalagala. Nga wetu zimba wano. Waluo mkwanu gwanga ali Bulaya bamita Richard Chiwanuka. Ajawa na asanga ngandi kumi sinde. Ni hiu unya na kani, chichisopoka gugwe nalika wanungo li mubye nyanja. Mm-hmm. Na inspired. Mm. Nangana inangi nandi koze ye chintu. Nangani njaga kula vocation. Nangani njaga vocation tandika. Kati watandika, tiyane buzako. Na agende yafuna sente nebacho kabamu nyaga bintu nebimu sobera. Kati bimu sobera na jawano. Nangana njango nyambi. Nienda yomu yambi. Nena kutuka yonge bintu bizibu nyo, bantuma mubye. Mm-hmm. Netukoze sa sente zaaliwo nange nendeta yoku zenina. Netuzimbe someno tulimala. Neza umutima ugwange gwali vocation je Twitter from. Na umutima ugwange na njaga muyambako atambule. Kati wamala ne mugamba nze kubanga namubuuza bulungi kwanze mbange ndakolagana na walusimbi kati nabye nayiga. Mm. Soka kubuuza nzo njagazaachi. What is my interest? Interest yange eri kimu kyoyagala nkole. Mm. Era ne tukola entandikwa yaffe bakiriya. Ne mugamba nze nzija kuyambako tandika ekintu kyongende. Kati wekimala nga nemerako ankwata ku mukono nti sigala. Ne mugamba nti katutule ku table twogere buto. Nangandi kati nkuwa bitundu aga. Kusomere edyo, olinzi lukanyize, nebidala, na oleteo choleta yo. Nende, nitukanya kusendeze nyongela yoko, na mpe bitundu, bisatu, 30% musomero. Kati from vocation wejira, na henga abyo, nabyo nebi tufula chituli, biebilibye tuise mweno, bitutafa ako, katutuse kulevo, patterning up na abantu. Ngate tobadde na interest yeyo lokubo ino obukugu boina era kati we tutuuse wano tutambudde bulungi kabalagala essomero lina abaana 15 wantu lina abaana 5 from ina abaana 3 ana ate tuyambi n'abaana b'abantu bangi abatasobola genda kusomero kubanga fenna kuje twayitamu tugezaako nnyo okuyamba kubalala wamala n'ogenda okusoma obusomesa wayitira wa final oba ebyokusoma naye watuka n'obisuula eri nze kye nakola wali naddayo ku Buganda Royal ne nkola diploma in business administration. Mm-hmm. Kati nze nalabanga diploma emmala actually kuba byenkola byonna mbitegeera bulungi. Mm-hmm. Manyi omuntu kiyeetaaga okusoba okutambula so we namala awo nenze nenzira mu business yange nenyiikira. Kubanga ekintu kiri kukunyiikiramu ekyo ky'omanyi. Mu dashika emu n'ekitundu obeemu kale ekirondi. Tubuulire ennono y'okuwaganya n'oyitawo. Eyiyo ogisimbye ku ki? Nsimbye ku bintu bibiri. Ekisooka, obwesigwa. Bwe ng'omuntu olina okubanga oli mwesigwa. Bokolagana nabo bakuwa emmere, abasomesa bo basasula, abazimbi obasasula. Ye principle esooka. Eyokubiri ya kwerumya. Ke kapande kenda yono, honesty is a virtue. Yes. Ndi obwesigwa oba obwerufu kikulu nnyo. Eyo yesoka. Ekyokubiri kukubeera nga oli mukozi nnyo. Gwe ng'omuntu oteekwa okubeera nga oli munyiikivu mu by'okola. Kubanga bano bonna bonna bakwetoolodde abakozi baagala gaggawala. Kati bakolera gaggawala
kati gobera tuba supervisinga baje kunyaga kati kukubira ngo muganti kintu kyenjaga kyo si kyenjagala kintu kyenjagala ne vision yo jikipinga wagulwao ati otenze kirala the saving skills okutereka okutereka okwerumia bitu kuita kwerumia kubanga omuntu agewalo yaze wano nga saba sajja ze wano takamama ebizimbe binu byonna sinto wazijawa ne mugamba anti okwerumia nze kwempisemu ze ni nyumba gine bakamusenka na office yake naye okwerumia kwa manyi kino che kintu ala kuchi kuchidako ndiwe namara okubanga ne enyingiza kwanga lo msajjo yawandika rich dad nakasoma akatabako rich dad poor dad yagamba rwana nyo munsawo yo bengo inacho otekamu cash flow okendeze bya te bizitwala kati banaffe bafa kuziyingiza naye bafa kubizitwala katogeno kumaliza bizitwala byebinji byebinji katogeno kumalizanga to inacho office zao kubako chokola kirala ebibintu ebisatu sengo yiga okusavinga kuzinzwe kuva kuwerumye werumye obwesigwa obwesigwa budiko kolagana naye ate nyikira okola nobunyiki nobunyiki bumbuchokola ekyo kusemba yo mwebolo mwewole kundooza yange fa kuchofuka mchokola okusinga chofunamu chofunamu era acho nchirabide ku bantu abawerako president wa Museveni yerumya natoba nalwana nenga ina chafuka weyamalo chifuka bulichiyetaga chiri ku meza atumya butumya atumya butumya so ekirala ekiri mu plan ekiki ogenda koma wano oba moche yongera yo kugazwa mu budde buno njagala okunyweza ekintu kino okulabanga essomero libeerere mu ku masomero agasinga mu Uganda ekyo kisoka n'ekyo lale kisingi kiri ku mutima gwange njagala okuzimba edwaliro kubanga nina obulumi obw'abantu ababonabona n'ebyobujjanjabi nze mu family ya Fenzo mu kubasinga okuba abalabiko okuba obulungi nechi mukusinga okutwala sente zange kujanja abantu bajjajja abasinga abalwala baba kukubira masimu tibundi mulwadde kati buliranga waluwa abantu banja abandi abamissinga services ezo chechimu kubyensubira nti we mara okunyweza omulimu gune kutuka wengwagala yazimba edwaliro eri kumulembe kubanga kati nze nayiga ebintu njakakola bintu biri class it's not about kola bintu bingi nti na masomero 10 na it's about quality chicho obwereza buli ku mutindo ki bavubuka banno bakunyumya koki bosenkane bwe mubadde mu somero emyaka eje mitonagisi abavubuka abasinga beunya waliwo omuyansanga omukubali be nasaba begatte ku mitwala atano nga mukyali ewa mabike wali kyali ewa mabike yanga manego musajja gwe bi wali olota twaitu tubitegera neka transfer okula bajolaga abalala nabasanga mu debate ngabagamba niyo alabika mufere tetsobola kubwa njogereyo weri nnyo mukibuga abalala gani wate kukubayo mulale mabega we akabye byabano bagundi baina abazungu baina abazungu baina abali mu government naenze change obubaka bwempereza andaba sawa ya lero nadala bavubuka nti tuwe tukole teri mulimu mubi wonyikira ate tulicho tasobola nze nendoza nti bichimu nkisobola ate nsetinga target enzibu ebirubirirwa nteekayo nga bigazi nnyo nebikuwa okunyikira we nali ntandika ekisomero linakola plan esooka nga mazo jileinga out ku acres zino zetu ina 2.5 abasomesa headmaster na abasomesa bonna banzirukako wabala banti ngudde dalu kyennumba sisoma kigenda kusula esomero tetubete kwa kudda mufuna musala kubanga bakiraba kigenda kutwala buli kimu naye olwokubanze nali muvumu nasigalanga nemeddeko era kati bwe budde buno nti buli muntu akwenyumirizaamu era katufuuse ba consultant webale okukiriza okubeera ku programu yaffe webale n'okutegeka emikolo nabalaba wano Ssaabasajja bwe yaliwo Ssaabasajja yasiima n'atulambulako kyali kirungi nnyo ekyo kyabadde kirungi nnyo otukoze bulungi buli omu yajja n'obwakabaka bwa Buganda olw'emirimu gye bukolera eggwanga lyaffe webale nnyo webale eddawo ye Mike Kironde nannyini kutandika amasomero ga Janan Schools mu Uganda olwayo gwe tubadde naye ku bench nzikiriza omuvubuka ali eyo omukulu Kironde akugasiza si musajja mukulu akyali emyaka 34 bamumusinga ku abala muli bato muli batobe kale mu mbeera eyo tulina ffenna kye tuyigira ku bantu nga bano bateekamu okunyiikira n'okukola n'amaanyi n'okulubirira ebinene nga bwe wulidde agamba nze Frank Walisimbi tunaddiŋŋana omulundi omulala mbeere bulungi.